bya bukadde na bukadde bwansimbi bitokomokedde mu Nambambula w'Omuliro akutte essomero lya Tawidi Islamic Nasaran Primary School e Nansa na Ganda mu district ewa kisomo kirekikesezo onaku olwaleero. Akulira ebyokwerinda ku kyalo ekya Nansa na Ganda muyimbwa Christopher ategeza radio CBS ntewali muntu yenna akoseddwa yaddenga ebintu by'abayizi bingi byonoonese naddala ebyabo ababadde tebannadda ku ssomero oluvannyuma lw'okugenda wako okulya idi byakuta omuliro era ebisulo bibiri byonna ne bibengeya akasolya konna tekwasigadde ne kagwamu kati yawe ebintu ebikozesebwa byonna abaana amakesi n'ebirala byonna byayidde abaana bakyali bulungi era tewali yafudde. Nabadde njogerako n'omukulembeze omu ow'essomero eryo n'ategeeza nti abaana baali bagenze kulya idi era abadde bakomawo mpola mpola, so abaabaddewo abatonotono babadde bali ku kyaggulo bagezezaako contactinga fire brigade naye era tiyajje abatuuze nafu abakulembeze nga twegatidde wamu ffe twakozesezza tanke yabadde okumpi awo n'okukozesa bubaketi obw'abaana okulaba nga tuzikiriza omuliro ogwo naye ng'ebintu bingi byatokomose. Bannakibiina kya Forum for Democratic Change bongedde okunyweza obuwagizi bwabwe mu bitundu ebya Soloti East okulaba nga baddamu okuwangula ekifo kino ekya Paalamenti mu kulonda okw'okujjuza ekifo kino. Akakiiko k'ebyokulonda kaalangiridde ennaku z'omwezi 28 omwezi ogw'omusanvu tirwe lunaku olw'okuddamu okulonda omubaka wa Paalamenti owa Soloti East mu kibuga Soloti oluvannyuma lwa kkooti ejulirwamu okusazaamu okulondebwa kwa munna FDC Moses Atani. Abalamuzi ba kkooti ejulirwamu kwali Cheborini Balishaki, Steven Musota ne Christopher Gashiriabake baagoba okujulira okwasibwayo Moses Satani eyali awakanya ensalawo y'omulamuzi owa kkooti enkulu Ani Mugenyi yasazaamu okulondebwa kwe olw'ebyalo bibiri okuli Aloyeti ne OPI ebyali bitalina kubeera mu Soloti East Constituency. Yaliko muna FDC mu Paalamenti y'ekumi abati aliko kati nga yakyuka dda ne yeegatta ku kibiina ky'NRM ekiri mu buyinza ye yatwala okwemulugunya mu kkooti nga wakanya okulondebwa kwa Moses Atani. Bannakibiina kya FDC bazzeemu okusimbawo Moses Atani era bannakibiina kya Nuupu ekikulirwa Robert Kyagulanyi Center mu Bobi Waini nabo ono gwe bawanzeeko eddusu ate yo NRM n'ereeta abati aliko. Minisita w'ebyobulamu ku ludda oluvuganya gavumenti Dr. Batuwa Timothy agambye nti bamaze okwogerezeganya n'ebibiina byonna ebiri ku ludda oluvuganya era ne bibasuubiza okukolagana nabo okuwangula akalulu kano. Sioni eriwamu mujja kubona ke tulikuleta kandidati mulala, mujja kubona abebibine byenda uloke bali kuogerera kandidati mulala, era bwe tunasimbula ni speed eyo mujja kutubonanga buli wetu jja tutambulira ku speed ndale eyo. Abalimi b'ebikajjo mu bitundu ebya Busoga wamu n'ebitundu ebya Masindi e Bunyoro beekubidde enduulu eri gavumenti ya Uganda eyingire mu nsonga y'ebbeeyi ey'ebikajjo ebataasa okunyuunyuntibwa ng'abo ababigula. Abalimi b'ebikajjo bano abakulembeddwa mu Lennox Mugume ne Dennis Wambuzi bagamba nti tani y'ebikajjo egula wakati w'emitwalo 7 n'emitwalo 8 ekitundu yadde ng'ebbeeyi ya sukaali yo kaakano we twogerera nga yeekanamye ebitayogerekeka. Asoka kujja ko sente ez'ensigo nga tebakuwa nsigo naye bazikusala ne bakusala ko sente eza maniwa ez'ebijimusa nga tebakuwa bijimusa kati oyingidde mu nnimiro ne batema ebikajjo byo tokkirizibwa okulaba ku minzaani okulaba tani ogyemu kilomeka mu bikajjo byo kati zine sente zitwogerako emitwalo 7 kitundu oba 8 kitundu ezo ziba eza tani ezo ziba gross kati yao kwe basala transport, ne basala o ebijimusa, ne basala o kwe gambo hizo siga zao mitwalo ng'ebiri oba umu oba zero kutani. Abalimi b'ebikajjo bano ab'ebusoga n'ebunyoro babadde mu lukungaana olw'abannamawulire oluteekeddwateekeddwa ekisinde ekya Niidi mu bitundu ebya Bugoloobi era akulira ekisinde kino Joseph Kabuleta alabudde abo abagula ebikajjo okuva ku balimi baabyo wamu n'abo ababirima bennyini beewala okusaawawo ebibira nti kubanga ebibira bino bibaddewo ebbanga lya myaka na myaka ate ng'ebikajjo bya kiseera kitonoko. Kasiwe sanga nti Bugoma Bunyoro mu disitulikiti ye Kikuube batemye ekibira kya Bugoma Forest ekimazeewo emyaka egisoba mu 10 nti lwakuba bagenda kulima bikajjo batemye square miles 22 eza Bugoma Forest
kati mwogende busoka waliwe chivo waliwe chivira echaliwe chabu tamira tutuba chitema tema techikari na o kati nema vida mwalu wanawa ntumuru wanila mavida nema vida basi ya sigara upa kate ni wanukurugudo kumura ba na mwogende jinja nchi ya mavida forest nebo yigi lako katonu munda temuli forest temuli chivira likajo ukajo kati kwebo za wache likajo baina pili vida mdivida. Abatuuze ku kyalo Kitengeesa mu ggombolola ya Rwankoni mu disitulikiti ey'Ekyotera basobeddwa olw'ekivundu ekiva mu ggwanika eriri mu kitundu kino ne basaba abakulembeze babeeko ne kye bakola. Omusasi wa Fesozi Sekimpi Lwazi yalina ebikira ku bino. Kanso yekalisi zebadde ine ekifo muziki we mirambo ejibajibuliddwako abantu baajo naddala egyo egibajireeteddwa mu ddwaliro eddene ery'ekalisizo kyokka ekifo kino kyajjula saako n'okuyisaamu oluguudo nga kye kyabaleetera kugenda mu kitundu eky'Ekitengeesa mu ggombolola Rwankoni ne bagulayo ekitundu ne bagifuula limba wadde waziikibwa emirambo gino. Wabula abatuuze mu kitundu kino bagamba nti emirambo gijjudde okubawunyira kubanga kanso egiziika kumpi ate embwa ne zijja ne ziziikulayo emirambo gino olw'ekivuno ekisaasaanira ekyalo kyonna. Kansala Antonio Kalyanga yakiikirira abatuuze mu kitundu kino ku lukiiko lwa disitulikiti agambye nti bakoma okwo ate n'ebikozesebwa gamba ngazi giraavuzi ne zimasiki lwamala okuziika ate babireka awo lwate olw'abaana babikozesa ekintu kyagambye nti kyabulabe nnyo eri obulamu bw'abaana bano. The mask ebintu byonna bye bakozesa nga bagenda okuziika gloves babisuulaawo abaana mu kitundu ne bajja ne babironda ne batandika okubizanyisa ne babiteeka mu kamwa ekirina obulabe nti kirina kuviirako endwadde nnyingi mu kitundu kyaffe. Tusaba abakulembeze ba Town Council ensonga eno bagitereeze mu bwangu. CBS bwetuukidde akulya ebyobulamu ku kiko wa Town Council ey'ekaliso musawo Wambya Godwin agambye nti nabo bagezaako nnyo okuziika emirambo gino kyokka omulambo gwazembyeyo gwaziikiddwa bubi nnyo era nga basaza amagezi ne baddamu ne baguziika kyokka n'agamba nti oluusi Town Council teba na nsimbi zimala kusobola kuziika bulungi mirambo gino. Kati nze nabagamba nze sirina ssente kati poliisi n'ebikolako naye tebabikola bulungi bakola bulungi naye mulambo gumu tebakola bulungi ne mbazaayo ne babitereeza. Lwa CBS FM leediyo ey'obujjajja nze Essomero Sekimpi Lwazi Rwankoni Kyotera. Mu mawulire ag'ebyemizannyo ekibiina ekiddukanya omupiira mu Uganda ekya FUFA kikakasizza nti pulezidenti w'omuzannyo gw'omupiira mu Afrika Dr. Patrice Mosepe agenda kugenyiwalako wano mu Uganda okumala ennaku bbiri ng'alambula emirimu egikolebwa FUFA. Ekiwandiiko ekifulumiziddwa FUFA kiraze nti Dr. Patrice Mosepe agenda kutuuka mu Uganda ng'ennaku z'omwezi 14 omwezi guno olwakomekkereza obugenyi buno nga 16 era omwezi guno. FUFA kakasizza nti ku bugenyi buno Dr. Patrice Mosepe agenda kusinkana President Yoweri Kaguta Museveni Tibuhaburwa, omukubiriza wa Seteese ezo Annette Anita Among, abakulembeze ba FUFA n'abantu ab'enjawulo abakwatibwako ensonga z'omupiira. Patrice Mosepe yakakasa danti wa kulambula ensi zonna 54 ezili wansi wa CAF era mu kitundu ekya Sekafa abadde yakalambula ensi 2 Rwanda ne Tanzania. Mosepe yalondebwa ku bukulembeze bwa CAF nga 12 ogwokusatu omwaka oguyise ngadda mu bigere bya imedia yagobwa ku bukulu buno ku nsonga ezeekuusa ku bulabba n'obukenuzi mu nsonga z'omupiira. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga gakutuusibwako amabaati amawangazi aga Doomsers Iron Sheets agalabisa obulungi ebizimbe ebya buli kika kwe gateereddwa gakolebwa Uganda Bati nga bali wamu ne Heritage Family Center ku Heritage Plaza Nansana abateekateeka abagenda okuyingira obufumbo. Essimu noti 0792-699-337. Omusajja omuddusi w'emisinde asinga okuba ow'ettutumu e Bungereza mu biro bino Sam Muhammad Mukta Jama Mofara abikudde ekyama nti yakukusibwa bukukusibwa nga ne Mofara siri erinnya lye ettuufu lyamuweebwa buweebwa nga bamukukusa. Sam Mofara ategeezezza bannamawulire nti yakukusibwa okuleetebwa e Bungereza nga wa myaka 9 gyokka nga yajjibwa Jibuti nga n'amanyaga amatuufu ye yali Hussein Abid Kahini era nga gano ge baamuggyako abaamukukusa ne bamutuuma Mohamed Farah. Mofara nga alina emidaali egya zaabu egy'empaka z'Olympics ez'enjawulo mu kudduka mita 15 ne mita omutwalo omulamba era abikudde ekyama nti kitaawe ne nnyina tebagendangako Bungereza nga babudami batuuke n'okumuzaalirayo ngensi w'emanyi ng'ekituufu kitaawe yafa ye mwana muto wa myaka 4 ate nnyina abeera Somaliland gy'atavangako yadde nti agendeko e Bungereza nga gy'abeera ne baganda be babiri. Agavuda mkunonyereza wano kuchaba safa magadano.
Okunonyereza okwakolebwa gye buvuddeko kwalaga nti Nigeria yensi esinga endala zonna mu Afrika okuba n'amasaza ga Ekereziya Katolika amangi, na Nigeria eweza amasaza ga Ekereziya Katolika 50. Democratic Republic of Congo ya kubiri n'amasaza ga Ekereziya Katolika 47. Tanzania ya kusatu n'amasaza ga Ekereziya Katolika 30. South Africa ya kuna n'amasaza ga Ekereziya Katolika 27. Kenya ya kutano, Cameroon ya mukaga, Madagascar ya 7, Uganda ya 8. Mukunonyereza kuno okuvudde ku mukuto ogwa Katolika Iraki. Bannaffe, amawulire agessaawo eno bwe gatyo bwe gagenze, tuddingana ku ssaawa 3 n'amawulire amalala mu bujjuvu tova ku mukutu kya Bassa.